Okukyukakyuka kw'ebbugumu kye kimu ku biraga enkyukakyuka z'embeera z'obudde mu nsi yonna, era nga bwe tulaba ku lutimbe okuva mu mwaka ogw'olukumi mu olwenda obukuubo obwa bbulu okweyongererayo ddala ku bukuubo obumyufu, nga kye kiraga okweyongera okw'ebbugumu kwe tulimu kati akaseera kano mu ggwanga lyaffe Uganda. Tukwaniriza nate era ku mbeera y'obudde okuva mu UNMA, nze Annette Nakimbugwe. Ekifaananyi eky'ebyembeera y'obudde ku ssemazinga Africa kiraga empewo empeweevu ezikuŋŋunta nga ziyita mu gabira ag'e Congo okudda ku ggwanga lyattu, awamu n'ezo empeweevu okuva ku sseguyanja ya India nazo nga zidda ku ggwanga lyattu, nga mw'otadde n'ezo empeweevu okuva ku nnyanja Nalubaale, nga kye kiviiriddeko enkuba ey'ebiwugiro gye tufunye mu biseera naddala eby'olweggulo olunaku olwaleero. Ku makya tusuubira enkuba ey'ebiwugiro okwebulungulula ennyanja Nalubaale. Ebitundu by'eggwanga ebisigadde byo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Ate mu biseera eby'olweggulo tusuubira enkuba nga mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu mu kitundu eky'omu bukiikakkono bw'e Kampala awamu n'ebitundu ebimu mu kibuga kyattu Kampala. Ebbugumu ly'empewo erya waggulu tulisuubira okuba wakati wa centigrades 26 okutuukira ddala ku 29, ate yo e Kabale tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 23. Okweyongerayo mu bibuga ebimu okusukka eggwanga lyaffe omuli Dar es Salaam wasuubirwayo enkuba ey'ebiwugiro ne temperature okutuuka ku centigrades 31, ate yo Dubai wasuubirwayo omusana okwememula ne temperature okutuuka ku centigrades 46. Yo mu New York ne Beijing wasuubirwayo enkuba ey'ebiwugiro ne temperature okutuuka ku centigrades 23 n'asatu. Weebale kubeera naffe akaseera kano, tulindirire nate enkya akadde ke kamu. Weeraba.